lifestyle mujebali abalanga mchagenda maso nokolokota uninuaji olebe byaliwo yo mwana mulenzi amanyikidwanga Avanti oba Avanti ingono cartoonist yasazeu abemwe kifanani era bwati kifanani kino uninuaji kimusanyusiza nnyo nasalo na sharinga ko ne ku mukutu gwe oba Facebook ifani no itogera ko ifani nejo yafumya last week ngali bute uyabira ngali fort potro ku picnic oba ku outing yali agenze nateke ifani byasa mazensi nibijogeza ko nebigambo mwana mwarono abantu banji bamusa ku kikaliriro ngabo okyulira abamama ne bamuvumirira abana abantu ne bamugamba kino buli omu nayogera kyonna kyasobola about embeera winwaji yaratadde ku social media kuno era afuuka topic of discussion throughout the weekend ebiseera byonna emboozi yali etambulira ku ye munnange yomuvubuka ono yalaba opportunity n'asalo na designing ekifaananyi kya Uninuaji mu katuuni nga bw'okirabaawo n'akiteekayo alinayongera okubanga akanga mu mbeera Uninuaji ye bw'atyo n'asiima busiimi omulenzi ono olw'okubeera creative n'obudde bwe yatadde mu kkuba ekifaananyi kino n'asobola okubanga akiteekayo akipositing mugana okitegeera era Uninuaji n'amusiima n'akisharinga n'akiteeka ne ku social media ze obaokitegeera ate Uninuaji yava n'atugamba nti bino ebintu abipositinga si kulwammwe atayagala mufollowinga you unfollow her tabayitangako yabitira abafanizi be abanyumirwa ebyo byakola nga ye Uninuaji obaokitegeera so byebyo ekifaananyi kyo bakikoze muda kopi za katuni newankubadde abalawo baasalawo baraniko muwambaza mission to dress Uninuaji era ebimu kubifaananyi babyambaza wadde byabalemerera okumalawo ku intaneti ate ono yasalawo mukolemu katuni katuni yagibba bulungi ngaeri very articulate obaokitegeera gayo no Avantisi oba Avantini is a cartoonist akuba cartoons ze for freelancers kuba nazitunda ekintu nekibanga tekitambula mpola mpola wabula nnyo okubanga mutugoberera nze wa Swahimana.